buno baka bugende erigwe omukuru eyantuma ogenda kuba ichuri ya masasi sebo kwise mirundi meka njagala sente zange. I need my money, or else I'm gonna unmask myself so that people can identify me and you see what's next. Njagala sente zange tuko isanga muri bari z'amanyi nitugende tukore ebikore ebyokuyiwa omusaayi maziwe katona anyigrafi abase simwe mwe mututuma ne mudabiteyo yamwe kurinda kakati tsebo njagala sente zange. Gwe Kalenzi gwe yonna gy'oli njagala omanyi bino tebakyabinoonyezaamu content. Isma yatuluma nakati Isma akyatuluma kavubuka gwe mbugu wamutta. Omanyi mwagala nnyo okukola content babawaane mufune following baboogereko bajja kukwata kasajja vubuka gwe bakusibe kasajja gwe weefuula mu buli w'ekitalo wano. Njagala omanyi oli mu Uganda wano eno gavumenti ya Museveni tokyamala gakola bintu n'odduka postinga bintu ne batakulaba. Nsaba gavumenti poliisi side iso mulabe video eno yavuddewa bagipostingiddewa ono omuvubuka mu mukwate ajja atubuulire wajja yatira jajja Isma ichuli era ani yamutuma bamuwa sente mmeka nga bwe bwagala content buno obulenzi gwe kavubuka gwe toddanga mono yasabira ano oyogera ku jajja Isma omanyi bwe yatuluma manyi Isma bwakyatuli ku mitima omanyi Isma omugo gwe yatukuba omanyi abata Isma kye baatukola mu bulamu bwaffe wano ku social media ne mu bulamu bwaffe bwa bulijjo osinika ebinyo mu gwe ata Isma mwagala content wano yeba ne content atusiza abana Uganda simanyi sente bampe sente gwe nsaba police government wonna we muli mukola nnyo okunoonyereza mukwata abana abatawagira government ne mumanya wa we bali ne mubanoonyereza tusaba essimu yapostinze video eno yavuddewa era musobola ogimanya video eno yatandikiddewo okusaasaana oyo yatandikiddeko video eno okusaasaana atubuulire yagijjeewa era wanabaga inanyini simu yataddeyo video eno mujja mutegera ba amaaso gagano geeraga manyi buno obuvuka buddeeyo nga bumaze okugula obusimu bufuna ebisimu bya tekino simu bya aitero ne bubeera nga tebina byakupostinga ne kagamba kateekebwa ebitiisa mu Uganda nga tekamanyi kigenda kuddako. Nsaba poliisi bulijjo mukwata abantu wano mukwata abantu abalwanisa gavumenti eno ne mukwata abantu ba people power wano ne mumanya wawe batudde wawe bali. Njagala mutugambe temusobola tegeera kano kavubuka we kasinzidde kuteekayo video eno. Njagala musaawa mutugambe nti omuvubuka mumukutte agamba nti yatta ichuli kubanga n'amaloboozi agali mu background galaga nti gali mu Uganda. Manyi buno obuvubuka bwagala nnyo content wa TikTok bwagala nnyo content wa social media bulemweddwa okukola we kavubuka gwe kabakukwate otubuulire engeri gye wattamu Isma ani yakusindika era emundu yamutta eri luddawa era yamusindika omwogere ne sente ze bakugamba ozoogere Isma afune obwenkanya gyali emagombe. Manyi musinikasinika nnyo ebinnyo wano nga mwagala comment nga mwagala content nga mwagala baboogereko toddangamu sinakuddamu bakwate otubuulire ani yakusindika bakwate ebitongole byonna ebya gavumenti musobola okunoonya video gye tuziteereddeyo senga ziba za people power musobola ozitegeera amangu. Video eno kana akavubuka akagamba nti kata Isma ichuli kagiteereddeyo wa era musaawa mukwate essimu eyo n'ekifo bagiteereddeyo mumukwate atubuulire engeri gye yattamu omwagalo w'abangi atubuulire engeri gye yattamu Isma mukwano gwange. Isma yali mukwano gwange nnyo nga nkubira akasimu nangamba kabata kino nga nange mukubira nangamba kabata kola bwoti tosobola kuvayo kutandika kusindika amanyo mbugu wa muto banja sente ze zakussa jjajja waffe Isma ichuli wandi tugambye mmeka ne tuzisona ne tuzikuwa wandi tugambye sente mmeka zibakuwadde okutta Isma twandizisonze twandizikuwadde notatta Isma obanga gwa muto obanga sigowa muta kasajja gwe bakwata ogenda obundire mukomere ruzira mukanoonye gavumenti munoonya akasajja kano tubawadde essaawa 24 ng'essimu eno yakutte video eno mugifunye nga nako mukakutte nga kali ku poliisi. Manyi bulowooza nti gavumenti yakusaaga busaazi bulowooza bino ebintu bikyalinga biri ebyedda ojja kumala gasulayo video weekweke tekikyasoboka kati mutulage nti kati mukola gavumenti mutulage sente zemuteeka mu security eti zikola